Yes, Co-Pro Gen Media, ate mwatu bizemu, abayekera, ate mwatu abagala okunoonya omutwe gw'omukulu Gen Museveni. Ebino tujjukira, twalaba abayekera, abalumba, ne bakuba abatuwalisti, ate saidi za wali nga bagenze okulambula ebisolo. Essaawa zino, nga we njogerera, abantu bana bakubiddwa amasasi agabattiddewo mu disitulikiti ya Amudat. Bwebabadde bagenze era okulambula mukuumiro ly'ebisolo erimu. Bano ababadde batambulira mu motoka namba plate UB P61Q ekika kya Toyota Harrier bakubiddwa amasasi abantu abatanaba kutegeerekeka n'ensonga lwaki battiddwa nga bonna babadde bavambaale. Era muno mubaddemu ne businessman na omukukutivu owembaale. So ebibuuzo bingi ansantono emundu zino bani abaziwa abantu nga bano ndowoozo laba era nga ffena tulishuwa tumanyi nti reports ezigenda vayo zigenda tulaga nti bano bayekera ba ADF be bakoze ekikolwa kino nga bulijjo naye twetaaga tumanyi lwaki abantu battibwa naddala mu nsonga z'okuba nga bagenze okulambula Pro Gen Media.